something in Offering's house. Kati essaawa eno kye tugenda okukola kwe kuwaayo ensimbi eziyambako okutereeza ebintu ebyetaagisa mu ofisi y'ekaanikwa. 이 물질은 한국과 많은 나라에서 후원한 책들의 물질입니다. And this money actually collected from various countries. Era amakya ga leero tulina sente ze tufunye ezivudde mu mawanga ag'enjawulo. US 달러입니다. These are all US dollar currency. So US dollars. zonna dollar. Please use this specifically for the office house to repair it. Beegayiridde sente zino muzikozese ku ofiisi y'ekaanikwa. 저녁에 $3,000 $3,000 US dollars. Lord be to God. This is so happy. Holy fire. Njala kubagamba nti Yesu muga. I want to tell you that Tunakola mu service esoose. we were here in the Ekyokubiri ne kigamba cash. the second word say cash. Ekigambo ekyokusatu ne kigamba Israel. Ekyokusatu ekigamba tugenda tambula mawanga. ekyokuna ne kigamba Revival. ekisembeyo ne kigamba Big house. akati. Now, hallelujah. Zino sizafuya. This is Actually, after happening all these, God accomplished his desire, and then he began to live in the big house, and then Pastor Lewandasa visited him, and so. Ndasa Samwi nsinzidde wano olwaleero olunaku luno lwa Sunday, olunaku lw'okutuusibye mu ssinzizo era wamu n'abakkiriza bonna, era abantu bakubiriziddwa olunaku lwaleero okuba nga twolekedde ekiseera ekyokulonda ng'ennaku z'omwezi 15 lugenda kuba lunaku lwa 4, era wabaddewo okusaba okw'enjawulo okusabira eggwanga lyaffe n'ekitundu kyaffe kino ekya Greater Mukono. Njagala okweyongera nate okukubiriza abantu okukuuma emirembe. Nziramu bagamba nti akalulu si kufa, akalulu si kufa, akalulu waliwo abantu abajja abakyala kimpadde bagenda omulabe babega nti abaana ba Katonda bagenda okukiika n'omulabe Sitaani yakiika mu bo. Kati omuntu eyakunoonyedde emyaka 2 egiyise, emyaka 3 egiyise, wano Sitaani wagenda okukolera, wano Sitaani wakolera okulaba ng'asanya obulamu bw'abantu, kubanga yakunoonyedde emyaka gyonna. Kati wakati mu kavuyo ako tuleme kugendera abantu, muleme kugendera mu buvuyo bwe mukuteekawo embeera ze mukuliyigena nga mukuliyetinga muteekawo ennyombo okwawukana, ono wangoye lugoye lugundi, ono walugoye bweruti. Nedda, akalulu si kufa. Ate kambabuulire ekyama mu Uganda kati ffe tetulina muntu, tulina Bayibuli, naye ekigambo kigamba bannayuganda temukkiriza ntalo, temukkiriza lutalo, ffe twekuume n'ebintu byaffe n'eggwanga lyaffe tulikuume, n'ebintu byaffe tulikuume, ate tubeere bakuumi ba bannaffe, mukuume emirembe bannayuganda. Era nkubiriza abantu mwenna mugende mulonde ng'ennaku z'omwezi 15, londa omukulembeze gw'oyagala. Abakulembeze bali 8, naye ku bantu 8 agenda okuyitamu ali omu. Ate abo be mulaba balina passport myufu, gw'olina ya bbulu. Kati gw'alina ya bbulu, empologoma enjovu we ziyombera, omuddo gwe gukutuka. Kale nno nkubiriza abeesimbyewo mwongere okukubiriza abantu bammwe bakuume emirembe mu ggwanga, mukuume emirembe mu ggwanga, kubanga akalulu si kufa. Kigasa ki? Mulina abaana, sinze nzekka alina abaana, naawe olina abaana, olina ab'eŋŋanda zo. Kati gwe kitwala toyinza kumumanya. Kati n'olw'ensonga ekyo tulina okukola
mu myaka nkaaga mu ebiri saaliwo 78 79 naliwo waliwo abaagenda baatulekawo. Njagala kubakubiriza bannayuganda omulaba aleme kukozesa kkubo lino kutwala bulamu bwammwe. Bannayuganda temuganya kintu kyonna kyakwekalakaasa, mubeere bakuumi b'abaganda bammwe ate nga mukolaganira wamu n'ebitongole bikuuma ddembe. Ebitongole bino bikuuma ddembe byo tebimanyi gundi yaani byo bwe biba nga bizze biba bizze bikuuma bantu ba ggwanga. Kati ebitongole we biri okutukuuma, twagala okwebaza Katonda. Bakagweredde nga abakulembeze bayiseemu, ba MP bayiseemu, tugende tukole bizinensi zaffe. Twagala kulaba abantu balina zirooni, abantu babangibwa amataka, abantu babangibwa ebizimbe, abantu balina amabanja, abaana bagenda kuddayo omwezi ogujja, omwezi gwokubiri bagenda kuddayo kusoma. Twagala kukola ssente na kuteekawo bintu ebikola ssente ebizimba obulamu. Kale nno abalonzi mmwe mugenda okusala waani pulezidenti gwe mwagala, naye mukuume emirembe. Bw'omala okulonda tosuula busuzi kalu, naye bw'omala okulonda ddayo. Jjukira nti abaana baddayo kusoma, mulina okukola ssente ezigenda okuzzaayo abaana mu masomero. Ate kambajjukize, bwe mumala ne mukkiriza bino bye mwogera nti wagenda kubeerawo entalo mu nnyumba egy'olina ebintu bimeka by'ogenda okwetikka, waliwo abaagala okukozesa omukisa guno okujja mu mayumba gammwe okunyaga ebintu byammwe babiruutinge, naye abo temubaganya. Mubeere bakuumi ba mirembe nga mukolaganamu n'ebitongole ebyokwerinda n'amagye ne poliisi n'ebitongole ebyenjawulo. Kano muli abantu 8. Bwe wabeerawo muffe omu nga yasinze, mukkirize oyo asinze atwale entebe ye. Tewali agenda gikayanira kubanga yaba asinze. Abawakanyi tubeera bali 8 naye atwale entebe ali omu. Tukkirize tukkakkane, tokuma mu bantu muliro. Abantu bajja kuttiŋŋana, enjovu we zikayanira omuddo gwe gukutuka. Mmwe mwenna bannayuganda mbagamba abo be mulaba balina pasipoti mmyufu, balina amaka ebweru, boolunaamala bateekawo obuvuyo. Senga muteekawo obuvuyo bo nga balinnya nga bagenda Germany, bagenda mu Australia, mwe nga musigala wano mufiira bwerere. Kati bannayuganda ffe tuba tukuume eggwanga lyaffe ate tulikuume n'emirembe. Abayiseemu tugende n'oyo. Neebaza Katonda olw'eggwanga lyaffe bwe waba tuli mu biseera ebyokulonda. Nkubiriza Bannayuganda bannange, Bayibuli egamba bweti Zaabuli 34 Olunyiri 13 leka tutulungamye. Va mu bubi okolenga obulungi, noonyanga emirembe ogigobererenga. Bannayuganda, eggwanga lyaffe twebaza kuba tulina freedom of worship, tunoonya emirembe ate tugigobererenga. Njagala tugende tulonde, olw'eggulo tuddeyo tuwulire ebivudde mu bululu, tubeere n'emirembe. Bannayuganda twetaaga okukola, twetaaga okugenda mu maaso kubuulira enjiri eno. Nandyogedde bingi, nkubiriza Bannayuganda togezaako kuleeta buvuyo kubanga security weeri. Naye wakubadde nga security tennaba kubaawo, omuzadde kubiriza abaana tube n'empisa. Aba security obakubira kyamayinja, ate naffe aba security tuyise bulungi ki abantu. Baguma ewaasi mbaagaliza okulonda okulungi. Abanyolo bataayi bange nkubagamba, abanyakitara twerabye kurungi, tube n'engeso, tugende tukome kurungi muno obululu buno. Bayibuli egamba ngero 18:18 enfumu ezo nti obululu bulekesayo kungana. Tumale kukoma, omazire kukoma kurungi omuntu w'okwenda, garuka omuko wuumule. Bwebagye okoleki ogaruka owuule ebirugire mu bululu. Alinde manya kanunkirize, manya karondole kakoleki, bajja kusibira busa, balesere fujje babatere busa amasasi, ogende mu nkomo bya busa. Nyantagambirwa nti mulokole tinja kumalayo kurungi, nkubagondeza obusingo obulungi omwaka omulungi. Bishop Kiganda bali kutekerawo TV eno, musigaire bagumayo wasi omutebezi w'enjiri. Yesu abe naye. Amanya gange Pastor Kisana Kabaale, nebaza Katonda kubanga akumye nga ndi mulamu. Ala nebaza Katonda olw'emirimu kyankozesa egy'okumuweereza. Bannayuganda bannange, nsaba mukuume emirembe nga tugenda mu kalulu kano akagenda okubaawo nga 15 January. Mukama njagala bampeere amagezi mutegere dda nti lino eggwanga lyaffe Uganda lyakuyiwa musaayi. Ddala eri bazzukulu baffe, abaana baffe abavubuka, mbakubira omulanga mukubeere bakkakkamu mu kulonda akalulu. Muwulize amateeka nga gavumenti bw'egamba, kubanga ebirega teri bikulu bitava eri Katonda. Muwulize
bakama baffe batugamba nti bw'omala okuba akalulu odde ewuwo tewali kikwekalakaasa ng'okyayagala emirembe kubanga ensi eno gye mulaba fe abantu abakuzeemu tulina bye twalaba bino bitulengedde naye bavubuka baffe tubabuulira mulowooza nti byakusaaga naye mukuume emirembe tusobole okulonda pulezidenti gwe tunayagala buli omu gwayagala tusobole okubeera nga tukyali balamu mu nsi eno kubanga naddala abavubuka mukyetaaga okuzimba mukyetaaga okuwasa mukyetaaga kale ate onobanga ofiiriddwako obulamu bwo kikyogenda okukola kale tukuume emirembe baagaliza okulonda okulungi kama bawa omukisa. Through this prayer calendar, I pray over 10 hours. Nze nasaba nga bwetyo nga nfukamire nga mpanisa emikono nga mmala ku maviivi essaawa 10. 이때 저희가 눈물로서 기도를 하는 거예요. 우리는 선생님. At that time, we need to pray with our tears and we bow down. Tulina nti bwe twetaaga okwegalira Katonda ne tumukaabirira ne tuvuunama waali maaso ge. 여러분들이 이렇게 기도를 해야 천국에 갈 수가 있는 거예요. If you pray like this, you can go to the heaven. Bw'osalamu otyo n'otwala n'ekiseera ekiwanvu mu maaso ga Mukama asobola okukutwala mu ggulu. 주님께서는 보여주기식의 기도를 하는 것을 원치 않으세요. Lord do not want you to imitate. Mukama tayagala muntu agegeenya kugegeenya. 진실로서 주님께 나와서 Sincerely, Lord come to us. Mukama engeri gy'ajja gye tuli 고백하는 겁니다. We confess to them. kati awo Mukama Angels in the heaven come down to here. bamalayika bava mu ggulu ne baka ku nsi. 금편병을 가지고 옵니다. With a golden bowl. ne bajja n'ebitaasa ebya zaabu. 여러분들의 눈물을 다 받아가세요. The angel take all your tears. malayika ajja n'atwala amaziga go gonna. 그리고 천국의 비밀의 눈물의 비밀방으로 들어갑니다. And he entered with the tears to the circle of the tear. n'agenda mu sekishoni y'amaziga mu ggulu. 천국에는 여러분들이 지은 죄까지 적혀있는 책들이 있거든요. In heaven there's a book written your sins, every your sins. waliwo ekitabo mu ggulu gye bawandiikamu ebyonoono byo byonna. 여러분들이 흘린 눈물로 가지고 와서 그 책에 넣잖아요. That you drop your tear, the tears that you drop. If we drop that book. nti buli oluusi bw'okaaba amaziga nga weenenyeza amaziga go gatonnya mu kitabo ekyo ne gasonga ebyonoono. I hope you all of you pray sincerely. Nze nsuubira nti mwenna musaba ng'osaba okuva ku ntobo y'omutima gwo. 여러분들의 눈물은 무엇입니까? What is your tears? bw'amati amaziga go gaaki gakozesa ki? 가뭄속에서 흘린 눈물. The dry land, the tears. The tears in the dry land. waliwo amaziga agagwa mu nsi ekalu. 병든 가족을 바라보며 흘린 눈물. The tears when you're looking who has suffering the families. waliwo n'amaziga g'okaaba nga waliwo g'osaasira ng'alina ky'ayitamu. 아이의 미래를 생각하며 밤에 흘린 눈물. The tear at the night when you pray for your children. amaziga g'okaaba ekiro ng'osabira abaana bo. 사람들은 모를 수 있어요. People cannot know about that. abantu People sometimes don't know about what your tears. abantu abasinga tebamanyi maziga g'okaaba bwe gasirise. 하지만 하나님께서 여러분들에게 말씀하십니다. But God tells you. naye Mukama agamba 이사야 말씀처럼 두려워하지 말라. 내가 너와 함께하리라. Like a book of Isaiah, don't worry about it. I will be with you. Mukama agamba nti totya nze naabeera naawe. 하나님께서 함께. 할렐루야. Amen. I was laugh of our mind. tukkiriza naye ng'ate tugumiikiriza The mind that I cannot talk anybody. nze siina gwe nyinza kulawula. 그 모든 눈물이 너무 많아. 말없이 흘려보냈던 시간도. The tears when we drop. 눈을 절대되지 마시고
never open your eyes. tokula amaaso go. 주님, 저에게 찾아와 주시옵소서. Lord, please come to me. Gala amaaso go wanikira emikono gyo gagamba jangu gye ndi. 여러분들이 오늘 고백할 겁니다. Confess your mind. Obeera nange oyatula byoyatula bibiri ku bundo. 여러분 많이 보고 싶었습니다. I wish to see you. I eager to see you. 그러니까 아까 저기 맞춤부사님 있다가 이 사람은 허리 아픈 이유가 없대. 요추가 이런 것도